Mpuga nsamba ate naye ensonga agiyingiddemu era nga olunaku olwaleero bavuddeyo n'okwetonda okw'enjawulo nga beetondera His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Bobi ewamu ne Bannayuganda era ng'omukulu Mathias Mpuga Nsamba buli kyonna ekyamugambibwa n'ekyamusabibwa kyonna akisuubizza okukikola mu maaso g'abazadde kubanga badda kyalina kiddako wabula okwata His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Bobi n'amutwalira maama twongere okwekkaanya ensonga n'okulaba nga tukolaganiramu nga Bannayuganda n'okukolera wamu nga tutambula tugenda mu maaso era tusuubira nti Pulezidenti waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Bobi ng'ali wamu ne Bannayuganda ku lwa Bannayuganda ffenna n'eggwanga lino tusuubira nga tujja funa ekituufu kye tulina okufuna. Tweyanziza nnyo maama akadde k'otuwadde bulijjo tumanyi wazaala guntuntu naye webale kutendeka mwana avuddemu omusajja ensi gwegenda okwenyumirizaamu kasita afuuse omwetuwaze luli ng'akyagugubye ng'akyakalambidde okwetondera eggwanga tubadde tugenda muteeka mu ttu y'ekintuntu naye kaakati kavuddeyo ne yeetondera eggwanga mu maaso go ne mu maaso ga pulezidenti waffe tetumuyinaako buzibu era Mathias Mpuga Nsamba kye tuyinza okugamba tukuggyeeko engalo kasita oba nga okoze ekituufu ekyakugambibwa era nga n'embigambya pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi nga gwe mumyuka iwe wano mu Buganda akyogera nti singa weetereeza n'otereeza ekituufu ky'olina okukola n'okubeera ali ready nnyo okusigala ng'atambula naawe katusabe nti obubaka bwaffe butuuke gy'oli era okikolere ddala nga pulezidenti wakisabye tutambule bulungi naffe twagala njawukana tetwagala nkayanya twagala okutambula n'abantu nga tutambula nabo mu mirembe kinaba kya ssanyu nga tutambula bulungi. Ensonga enkomezaawo okwogerako olwaleero y'ensonga y'okugamba nti nno abaana bavuma abantu abaana b'oku social media bavuma abantu babeera babakula batya abaana abo tebavuma naye abaana beekyawa. Omanyi omuntu bw'omunyigiriza ennyo omukozesa ekintu ky'atandikoze abaana abo ekibaleetera okubeera nga bavuma oba mmwe kyemutwala nti bavuma oba kyemuyita okuvuma abaana abo tebavuma naye abaana abo bwe bagenda ku nguudo okwekalakasa bababuulira ebibaluma mubakwata ne mubateeka mu makomera. Bwe bavaayo ne bagamba nti katugendeko ku rediyo tuwogereko babazibiikiriza tebabakkiriza kwogera kwegamba ne balabika nga tebalina we beetaasiza. Bw'anaavaayo n'abeerako kyayogera nti oba ayimirireko oba kkubo ayogera gusa ensonga ze abakulu baziwulire tebabakkiriza wadde ekigambo n'ekimu okukifulumya. So singa abaana abo baali babakkiriza oba abantu singa baali babakkiriza ne bagenda ne beekalakaasa n'agamba nze kino kinnuma lwaki mukola emuli enguzi lwaki mukola bwe muti eggwanga mulisse olisitwanga mulitattanye abaana abo bandibadde nga bakkakkana emitima ekiruyi muli n'awulira nga era atilisiti njogedde bakiwulidde n'atuuka awaka nakkakkana. Naye omanyi okubeera ng'omwana atambudde yasoma talina mirimu ayagala okukola naye ng'omulimu tagulaba ate alaba ebigenda mu maaso n'ayagala agambe nti katwekalakase kabaana abo bakoze ebintu bingi okwagala okubategeeza nti banne bakooye naye nga temubawa budde temubawa kyansi temubawuliriza nga temufaayo n'abakulembeze betutwala ng'abakulembeze nti be banaabakulembera tebavaayo kati ng'abo bampuuga bagira kumbe babadde baliira munda naye abaana ne bagezaako baagala okuvaayo baagala okweyogerako temubakkiriza. Abaana kwegamba ne bawula nga beekyaye abo abaana tebavuma wabula ekyo kiraga eggwanga nti abaana beekyaye abantu beekyaye omuntu we yeekyawa akola kyonna kyaba asanze. Omuntu asobola n'okweyambula ku lw'okwekyawa
ekituufu kiri nti abaana beekyaye abantu si baana bokka n'abantu abakulu twekyaye abantu beekyaye abantu boogeza bulumi abantu boogeza maziga abantu bowulira nga omuntu ayogera kati abo abaana be mugamba abali ebweru bavuma abantu abeerayo n'abeera mu nsi eyo nga weewaawo sente azifuna naye ng'azifunira mu bulumi bungi mu bugubi bungi nnyo ababonaabona babavuma babalangira bayisibwa bubi kati n'atunulamu n'agamba naye nasoma nabonaabona nga nsoma nkuze nkole nfuna omulimu gwange mu gavumenti n'omulimu sigufunye ndi eno kati ntulugunyizibwa bano abaki abantu bampisa bubi ngensi yange gyeri ate sente ne baziweereza ne muziggyako omusolo mungi era ne bawunzika nga tebafunyeemu bannange gavumenti weyayumweddeko mugamba abaana bavuma oli oyo Mpuga okumuvuma abaana bazze boogera nga bakusongamu olune walya kyaludde ddaki era nekitegeerekeka nti ddala kituufu walya mwe abandi badde bayimirira n'abantu ne muyama nti n'abantu tuyimiridde nabo ate mwe musooka okukola ki mwe mwasooka okulya abantu bakole ki mwagala ensi ekole etya bannange mwagala eggwanga likole ki muyimbirira abantu nawulira kusimba babuuza Bobi Wine oba pulezidenti waffe Kyagulanyi nti abaana bamwe bavuma bannange tebavuma abaana beekyaye embeera ebawaliriza bandi balese weyandigambidde nti kangende kukubo nekalakaase njogereko eri eggwanga osanga banampulira tebabaganya bwe baga nti katukube wano olukuŋŋaana twogere ebituluma bituve ku mutima tebabaganya olukuŋŋaana tebalubakkiriza okwekalakaasa tebakubakkiriza kati omuntu ngadda mu nnyumba nga yeesibiramu n'obusungu ng'awulira ekintu kimuluma talina waana akikola alina okukyogera awulire nti at least ngadda mu nju nga yeesibiramu ng'ateekako ssimu ye ng'atandika kwogera jjukira ayogeza busungu teri muntu ayogeza busungu n'ayogera ebinyuma n'ayogera ebiwooma by'oyagala okuwulira gwe gw'aba agamba omuntu yenna ng'ayogeza obusungu ayogeza ennaku ayogeza ennyeeke aba alina okwogera ebimuluma n'ateekamu naawe byotoyagala kuwulira ate tebavuma okugamba nti mwatufuula abasiru mutufudde abaddu mutumanyiiramanyiira mwe nga mugamba nti bavuma bambi baba bayina ennaku tuba tuyina ennaku naye tekuba kuvuma era tewali gwe tuvoola ate bino bye mutusibako nti ffe tuvoola kabaka bannanga abannuupu be basinga okwagala kabaka kubanga ne ku birthday run olaba abaana bannuupu be basingayo obungi ate be babeera bawaana kabaka nga bawaana ne Bobi Wine kati ate mwabe Mmengo mwabawuzi b'obunyama ne bibeera nga bibaluma mwagala bawaane kabaka bayimbe ne Mayega bwe bayimba Mayega bawaane ne Mukiibi bawaane Abe Mukiibi kati oyo Abe Mukiibi amazima ga Katonda mu ggulu musajja gwe oyina effutulizi oyina effutwa ne katolubwama wali tomwagala wadde mwakolanga mwenna ku radio naye wamukoonanga ebikokola nga mukyakolera ku Bativale wamukoonanga enkokola kyova olaba yayimba oluyimba olugamba nti ekisolo kye bayita omuntu yali ayimba mmwe ate yali tayimba Mariam ndagire wabula gwe kennyini wali mubi gyali tinze maama yaŋŋamba ekisolo kye bayita omuntu tokyesiganga abantu lwakusirika naye gyenvudde wammwe tumumanyi era tumutegeera kati gwe toyagala Bobi nti kubanga tomwagala
nti oba byayogera tebikuluma oba byayogera byali mu kulwanirira eggwanga tebikwatako naawe ekigenda mu maaso mu nsi okiraba naye olw'okuba nti muyina ekkonda ku mitima muyina omutima ogwenge mulabanga omwana oyo omuto abayiseeko ennyo mulabanga omwana ayagaddwa nnyo ensi yonna nti abatutteko ababaagala Bobi Wine alina abamwagala ate abatali mukyawa pozi ng'akoze ensobi naye ate tetusuubira nti Bobi Wine ne bw'aba alina ensobi gy'akoze bw'agambibwako era asuubira agenda kukkirizanga naye mmwe bisajja mmwe eby'emmengo mmwe mubonyaabonya eggwanga Uganda mmwe muviiriddeko ensi eno okutaaguka nga kabaka waffe taliimu mmwe abeefuula nti mukola ku leediyo temuvaako mukeera ku makya 12 11 ne muleekaana muli babi nnyo muli babi kubanga mmwe muliwo kwagala kunyuunyunta mulowooza nti Bobi Wine kuba anaafunanga n'agenda ebweru k'aba afunyeeyo aleeta abagabanye awo mutandika omwana kubanga bampuga bajja ku CBS bwe baba bagenda ne babawaayo obubaasabaasa mwagala ne Bobi Wine bw'aba akola buli kaseera atambulire nga mu bubaasa obwo bwakuba wammwe ate naye ng'alina abaana babamulekwa baalabirira balina okuweerera abantu abafudde ku lulwe n'ebyo byonna tebibaluma abaana ba Buganda ne battibwa ensonga enkomezaawo okwogerako olwaleero y'ensonga y'okugamba nti nno abaana bavuma abantu abaana b'oku social media bavuma abantu babeera babakula batya abaana abo tebavuma naye abaana beekyawa omanyi omuntu bw'omunyigiriza ennyo omukozesa ekintu ky'atandikoze abaana abo ekibaleetera okubeera nga bavuma oba mmwe kyemutwala nti bavuma oba kyemuyita okuvuma abaana abo tebavuma naye abaana abo bwe bagenda ku nguudo okwekalakasa bababuulira ebibaluma mubakwata ne mubateeka mu makomera bwe bavaayo ne bagamba nti katugendeko ku leediyo tuwogereko babazibiikiriza tebabakkiriza kwogera kwegamba ne balabika nga tebalina we beetaasiza bw'anaavaayo n'abeerako kyayogera nti oba ayimirireko oba kubo ayogera gusa ensonga ze abakulu baziwulire tebabakkiriza wadde ekigambo n'ekimu okukifulumya so singa abaana abo baali babakkiriza oba abantu singa baali babakkiriza ne bagenda ne beekalakaasa n'agamba nze kino kinnuma lwaki mukola emuli enguzi lwaki mukola bwe muti eggwanga muliseewo lisitwanga mulitattanye abaana abo bandibadde nga bakkakkana emitima ekiruyi muli n'awulira nga era atilisiti njogedde bakiwulidde n'atuuka awaka nakkakkana naye omanyi okubeera ng'omwana atambudde yasoma talina mirimu ayagala okukola naye ng'omulimu tagulaba ate alaba ebigenda mu maaso n'ayagala agambe nti katwekalakase kabaana abo bakoze ebintu bingi okwagala okubategeeza nti banne bakooye naye nga temubawa budde temubawa kyansi temubawuliriza nga temufaayo n'abakulembeze betutwala ng'abakulembeze nti be banaabakulembera tebavaayo kati ng'abo bampuuga bagira kumbe babadde baliira munda naye abaana ne bagezaako baagala okuvaayo baagala okweyogerako temubakkiriza abaana kwegamba ne bawula nga beekyaye abo abaana tebavuma wabula ekyo kiraga eggwanga nti abaana beekyaye abantu beekyaye
omuntu we yeekyawa akola kyonna kyaba asanze. Omuntu asobola n'okweyambula ku lw'okwekyawa. Ekituufu kiri nti abaana beekyaye. Abantu si baana bokka, n'abantu abakulu twekyaye. Twekyaye, abantu beekyaye. Abantu boogeza bulumi, abantu boogeza maziga, abantu bowulira nga omuntu ayogera. Kati abo abaana abemugamba abali ebweru bavuma abantu, abeerayo n'abeera mu nsi eyo nga weewaawo ssente azifuna naye nga azifunira mu bulumi bungi, mu bugubi bungi nnyo. Ababonaabona babavuma, babalangira, bayisibwa bubi. Kati n'atunula munagamba naye nasoma, nabonaabona nga nsoma, nkuze nkole nfuna omulimu gwange mu gavumenti, n'omulimu sigufunye ndi eno kati ntulugunyizibwa bano abaki. Abantu bampisa bubi ngensi yange gyeri. Ate sente ne baziweereza ne muzijjako omusolo mungi, era ne bawunzika nga tebafunyeemu. Bannange gavumenti weyayumweddeko. Mugamba abaana bavuma oli oyo Mpuga okumuvuma. Abaana bazze boogera nga bakusongamu olune. Walya. Kyaludde ddaaki. Era ne kitegeerekeka nti ddala kituufu walya. Mmwe abandibadde bayimirira n'abantu ne muyama nti n'abantu tuyimiridde nabo. Ate mmwe musooka okukola ki? Mmwe mwasooka okulya. Abantu bakole ki? Mwagala ensi ekole etya bannange? Mwagala eggwanga likole ki? Muyimbirira abantu. Nawulira kusimba babuuza Bobi Wine oba pulezidenti waffe Kyagulanyi nti abaana bamwe bavuma. Bannange tebavuma. Abaana beekyaye, embeera ebawaliriza. Bandi balese weyandigambidde nti kangende kukubo nekalakaase njogereko eri eggwanga, osanga banampulira tebabaganya. Bwe baga nti katukube wano olukuŋŋaana twogere ebituluma bituve ku mutima, tebabaganya. Olukuŋŋaana tebalubakkiriza, okwekalakaasa tebakubakkiriza. Kati omuntu ngadda mu nnyumba nga yeesibiramu n'obusungu ng'awulira ekintu kimuluma, talina waana akikola, alina okukyogera awulire nti at least ngadda mu nju nga yeesibiramu ng'ateekako ssimu ye ng'atandika kwogera. Jjukira ayogeza busungu. Teri muntu ayogeza busungu n'ayogera ebinyuma, n'ayogera ebiwooma by'oyagala okuwulira gwe gw'aba agamba. Omuntu yenna ng'ayogeza obusungu, ayogeza ennaku, ayogeza ennyeeke, aba alina okwogera ebimuluma n'ateekamu nawe byotoyagala kuwulira. Ate tebavuma okugamba nti mwatufuula abasiru, mutufudde abaddu, mutumanyiira, mwe nga mugamba nti bavuma. Bambi baba bayina ennaku, tuba tuyina ennaku, naye tekuba kuvuma. Tekuba kuvuma. Era tewali gwe tuvoola. Ate bino bye mutusibako nti ffe tuvoola kabaka. Bannanga abannuupu be basinga okwagala kabaka. Kubanga ne ku birthday run olaba abaana bannuupu be basingayo obungi, ate be babeera bawaana kabaka nga bawaana ne Bobi Wine. Kati ate mwabe Mmengo, mwabawuzi b'obunyama ne bibeera nga bibaluma. Mwagala bawaane kabaka, bayimbe ne Mayega. Bwe bayimba Mayega, bawaane ne Mukiibi, bawaane Abbe Mukiibi. Kati oyo Abbe Mukiibi, amazima ga Katonda mu ggulu, musajja gwe oyina effutulizi, oyina effutwa. Ne Katolubwama wali tomwagala. Wadde mwakolanga mwenna ku radio, naye wamukoonanga ebikokola. Nga mukyakolera ku Bativale wamukoonanga enkokola. Kyova olaba yayimba oluyimba olugamba nti ekisolo kye bayita omuntu, yali ayimba mmwe. Ate yali tayimba Mariam Ndagire, wabula gwe kennyini wali mubi gyali.
tinze maama yaŋŋamba ekisolo kye bayita omuntu tokyesiganga. Abantu lwakusirika naye gye nvudde wammwe tumumanyi era tumutegeera. Kati gwe toyagala Bobi nti kubanga tomwagala nti oba byayogera tebikuluma oba byayogera byali mu kulwanirira eggwanga tebikwatako naawe ekigenda mu maaso mu nsi okiraba. Naye olw'okuba nti muyina ekkonda ku mitima, muyina omutima ogwenge, mulabanga omwana oyo omuto abayiseeko ennyo, mulabanga omwana ayagaddwa nnyo ensi yonna nti abatutteko ababaagala. Bobi Wine alina abamwagala ate abatali mukyawa pozi ng'akoze ensobi. Naye ate tetusuubira nti Bobi Wine ne bw'aba alina ensobi gy'akoze bw'agambibwako era asuubira agenda kukkirizanga. Naye mmwe bisajja mmwe eby'emmengo mmwe mubonyaabonye eggwanga Uganda mmwe muviiriddeko ensi eno okutaaguka nga kabaka waffe taliimu. Mmwe abeefuula nti mukola ku leediyo temuvaako mukeera ku makya 12 11 ne muleekaana. Muli babi nnyo, muli babi kubanga mmwe muliwo kwagala kunyuunyunta. Mulowooza nti Bobi Wine kuba anaafunanga n'agenda ebweru k'aba afunyeeyo aleete abagabanye. Awo mutandika omwana kubanga bampuga bajja ku CBS bwe baba bagenda ne babawaayo obubaasabaasa. Mwagala ne Bobi Wine bw'aba akola buli kaseera atambulire nga mu bubaasa obwo bwakuba wammwe ate naye ng'alina abaana babamulekwa baalabirira. Balina okuweerera abantu abafudde ku lulwe n'ebyo byonna tebibaluma. Abaana ba Buganda ne battibwa. Tweyanziza nnyo maama waffe, weebale kusomesa, weebale kutuwa obubaka bulungi, weebale gatta ddoboozi ly'okulya Bannayuganda. Tusuubira nti tugenda funa ekyenjawulo era Uganda yaffe egenda ttambula. Era tumanyi bulungi nti pulezidenti waffe waali buli kimu kijja ttambulira nga bwe twakibala. Eradde mirembe, amiina.